kya cash soka njagala okwebaza okunjagala wabuli kyenneetaaga lusha cash nsobola omukubira essimu n'akikolaki n'akinyamba. One, the British cast mwagalizo musajja ali mu TV balitya. Eriyo. Bwiritu. Bao. Sibali aba yeye ababuka buka banzina banzina ku ngudo. Ekitegede. Mwagaliza omusajja ali mu tuli babwiritu lyo musajja. Eriya Evanese. Eriya Evanese ne yate bintu bya Evanese birumira bulikadde. Tokire laba omwana yo Brisher kulinya ali alino kubanti ya kulembede internet kati. Ah tia. Atakati wa hiyo mwana trending osinga Brisher. Na hira. Ngojiaka hivyo andabika yoko banti mbalu unji. Na hini naludo kumula hava. Kuteke. Chris Evans, mwana wa fe, toko la guwakumu wana we guwakabu. Bola banga mukazi mulu unji. Muwase. Mutuwale uo. Katoche nakola. Brisher na mtu mama kanzu bani. Omwana agendera ddala ewuwo kati. Nedda. Nti oluusi abalenzi ebyokwambala bikalubamu. Pao. Okitegeera? Ate ne Chris Evans njagala okumugamba aleme kudda yakwogera bwogezi wano. Omukyala omulungi bamuwasa. Bw'oba owanda mwana w'abendi nti mulungi, leka kumwagalira waabwe mwana muwase. Ugaye natunuulira omwana oyo Brisher n'enjugumira bwente. Simu gye nalina neegwa. Kati katonda na nyamba ne musinkana. Yasoka na jana atula omuntevi. Mazima nga sikiriza nti yeye bulijjo. Wali mu nyumba. Nagenda uwe wenyine. Ewaka. Kuba nalinja yatukola aka ka challenge ko luyimba lwa tabani olwa never say goodbye. Mwana natula na salafu. Yatula muntevi dakika 3 nga sikiriza nti ye Brisher cash. Nga nkanka na bukanka nyibwenti. Aha. Bitia ya wana no mukazi tanatunyonyola toli checha mumujako omusajja tabo mwetezi na ye mwaba mutukirira kubuza ndikayanda yagambe tuti oli mwetezi singa bukere njano damu no wano mwano mulale bo muntu omwana tumanje omwana wampaka omwana wa mulingiza ko mulingiza wabanga tena bafuna bisanyirizo bimu feba kobo fenga bakobe mwagala kola fenga bakobo Ujia kutubulira, zenkubulira. Nenge chitufu chenyini, wano zendaba o future. Singa chiba, ntichiri serious. Ushitegira. Ate choku bili kuliseva nizo bato li serious kunsongen. Mwana mujemu kamu wako, tomutira mikisa jaba ntubalala. Kwagala nyo switi na mata Yuma bei hey, Guno mwaka Ebikute vite Guno mwaka Nevi tala vite Mia mia nevi Yo nziva mta surubada school headmaster Mickey Wine straight out of Bahrain Yo mwana mbakaka sena kuzumezi nga 18 Nyena kuwa 10 ewe Uganda Tugena kuwa tubasana kawe busika Ku club 791 Tuwa kubo muziki paka la surubada school representing to the fullest Kali, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yanajyo sinzi lukuba tengo tulaba, weba lenyewe bali jidala kubizu subscribing, kusharing, commenting, asa kono kumiso mkutu kwa Uganda Byogere, tuga mbantuina mbuli mbele kwa naisikati ya kumiso wakubo mbuli lansonga, asa kono kuwa imboze saliza abulijo. Kasimenti mwasize bulungi, kasimenti msibye bulungi, kasimenti mbuli bulungi mbuli mbele, yanajyo sinzi lukuba tengo tulabira mbuli. Weba nyo wali jidala kumizo subscribing, kusharing, commenting, nembelesi kwa tengeta mdia dalabu nyo. Now, lera siliste de bulunji, nimu obukosefu kosefu ngoo muntu. Nadi nyamba deja kitinu nga manyi inabika kwa no nembeba tisati sanyo nechi nesanze nga ubili woni nga kasta mwebange. Chechimu, dialo kwa tenga neba za mwenaba abantu kilideko mwuntu, abansavira msajia nga mwita wabibu gani kanacho yote producti. Agamba ate kiki badde. Nemugamba mzee kino kati dokita. Yabadde junero enero yagenze na musimbuli ddagala bweriti. Ya kiwanga sinuses biki ebyonna. Nero nagamba nze kati ono sina kye mugamba. Naye atuseko mu ofisi yo musajja naga nsajja wa amanyi omunyo omuntu aba omufiri wanja ulo. Kati Calvin. Wengu tutuka mu ofisi ne kutundi engejo organized blah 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 blah.
Manyanti ono msaji ya vundi ya vamo biyechifiri. Ya vamo biyechifiri kena kona biyajahari. Kona biyajahari. So awagala tuwa laba ntuwa mwenga mungi ndibweru. Awagala mo UAE. Awagala abatawanyizwe bzibwe jemuli. Mungi ya solo kuwate amreaching hapa uvinika yanja. Aso kuwatenga haba yamba. Kompleni ze mumpanze munga amba mtu wa uliriza. Ngama tika uvini tacha kuwa atasimu wa tibacha afuna bulundi. Tibacha afuna bulundi. WhatsApp. Hey. Na ina problem edwit. WhatsApp ya fe ya Airtel. Abantu wajikoze sanyo. Ne WhatsApp ya njini ya jikuwa bana. Eriju watu gamba. Takajatea chajiriko. Kati abantu wajibela kukubanga inambe ili very common. Juka tuwaji marketing ganyo na ya ate nebajira kasea nebajibani ya WhatsApp. Kati waweleza message na inga tezitu tuuka ko. Kati namba yu kaje tuliko ye ya MTN. So kwa jisomni. Edabu baku wakantu. Aguni mkulu. Aya kapa, taina tabu. Kati namba yu ya kuwansi. Ye MTN. Ye MTN yeriku WhatsApp. Yes. Kari, nienge mtu undua sa ulo kugenda yu kofisi na usu kwa tengo yanji nsonga mgiri ya move indala. Kakati, access building Vaga Road, bivu gani kuwe sangiwa. Atawa nziwe mziwe bienja wala zinengoli. Na chikwede cha pressure sukali, alusa zigenda huu. Asuro kuwatenga kujia njaba mpola mpola. Njaga lano kwe baza msadja yange DJ Kezoni. Na ye, reach inzeko out. Mungeri ya mwove ndala. Weba nyewe valide ndala. Msadja yona inakila bajita 791 X-ray vusika huu. Edangi na kuzumweze kumina mnana ye Friday, I think ye jia. Eno, Friday ne eno. Eno. Ya eno. Eyo 15 okay. Friday no. Miki wine ne via nitendo bagina kuatenga bajjao. Solo kuate ogano digida no chakala mugeriye mu bendala. Ebisigadde ja kuatengo tukafo kalunji nnyonno dala, ebya dala. Genda yo digide. Ya bitambule bulunji nnyonno. Jalo ko bazabana banga bakaba cha Uganda byogere charity. Mwe bali nyimo bali edala Olivia, Suzani, Nyana, Christine ya Christine. Mwena, jese, mwe wali nyo wada kupate ya mtula wama, mwe wali kupate nga mtu support ya ntumanya tuina family, zili beside, yobe zili bia zitali nyo, close zafe, mwe wali nyo mwe wali yedala mgeri ya mwogo yendala. Aonja wala kupate nga mkujukiza Sheikh Amri kakoma, ya lomba duwa sangewa kunaluvule kavule, nguwa genda yo, so kupate nga kuyamba kubiziwe kutawanya mgeri ya mwogo yendala. Kau vina, wasi gade tujabai isa mwoko mpula mpula. Chitufu. Nenga mkwaniliza hapo nyo. Nange okubera kumukutu Uganda byogere. Yesa. Mweba lukugubu nyisa no kugutambuza mawanga. Gutambude. So bakula bida mu America UK. Nkunzani. Mkutu lae mutambuda mawanga. Nzani. Mweba le. South Africa tutengese yone sheyo nga vili mbosamu. Didi ya Jasmine ya jao. Kula murandi baga mu bitanu, randi bitanu nekumitanu, nekumnevisatu. Ni era mkutu kwa Uganda byogere gwe bawakalangu gulangu. Uchitegera. Era we chisali South Africa. Recent. Ali. Baani temunda mkunyega. Wanja kuwa manya temumpani yenu bali bali. Chisali chitia msebolo kunga wa antuni bagera mbrani bali. Ni uchi maende South Africa nae nja kugenda na hawe. Alhamdulillah. Hey. Au manya sola kufira yao. Ulikuchida nyo. South Africa. Hey. Tugenda kugenda. Mungu wa mnana. Hii. Inanga ngeenda kozi. South Africa. Era batesi tesi na batu bagambe bana wanona bo. SN Powers. Kash madam. Na ne ka ubinya je. Babate ka mu visa ndi nzabiye kolera ku byange. Byense bibyo nasije ku mame. Ochitegede. Nange mbere wali eri ngenda na kwa kakalaamu. Basi mukama katula. Ita lisa situla abantu okubeyigana nga bagene South Africa. Tesho je tubatu zisanga. SN manya chi eh ah kale kakati weekend mbandi kumukola au saidi ze gundi yao ze baita yo bwa bwa no itako no gende chigogo cha miraka bombo kalule no cha mabwo chikumukola au no de baita yo bwa no tuke chigogo alo mpano ga fami takalema sister we match late yali ayanjula kati nangamba njagala ku seven za janyimbire ko kumukolo kwa sister wange ne bakwatagana bulungi nyera ku seven za najene twesanga iyo twatuli awo tuli mukuya kamera awe bali bali mu mchana atero performing nga andetere chibozi bozi ani ebadizi yenyine kuri so wafe nga mabe ko kuba nongwa mu mukwano mpola mpola ezo tia tindaba webijira Ndani kangenda mu mukwano. Koze bawo nina kana kina kulaba ko akomuwala. Abantu baloza muzala wa muzala yimzimbo nzala brand mumani Brisher Kash.
Oyo chichi echigenda mu maso kuyina ye. So stories on ziraba nnyo za Brisher Kash ne Chris Evanizo. Ziraba, you know, mulimu abantu aba pretending ante bala bakitambula. Neza nchizayo kwa advice zen jump apa wala. Oshitegedde. Ndi bwoba mulenza kwanyo kweti obola kumutimba kweyisanga tanna kwanjula wamwe. Lwacho banyo ku speed. Oshitegedde. Kubakati bwotunulira omukyalo ono ne waba ina kye batuukako ne Chris Evans. Olwali tayinza kuvaayo kugamba bantu rede yaina gwe yabalago kusooka. Oshitegedde. So bwenvayo ne ngamba baganda bange nti bannange supidi nga mututwala nnene nnyo. Mulenza kwanye n'obeera so excited takwanjula nga wammwe tatuuka nga wammwe ne wammwe wennyini teri akumanyi. Naye olya wammwe osula wammwe obeera wammwe okola buli naye ng'osula wuwe. Ositegeera? So omulenzi n'otuuka okumutigisa ng'akwagalira mu mbeera eyo. So Brisher byonna bye yakola emabega wali byali bityoboola kitiibwa kye ng'omukyala. Buli lw'oleeta ennyo omulenzi. Ositegeera? Jaka. Buli lw'oleeta ennyo omulenzi n'omusamu limelight nga tatuuka nga wammwe. Bakyalo b'olina omukisa gwe weefiiriza. Kati olaba omusajja omuvubuka oli nti yali asibye emikisa gy'omwana waffe. Oshitegeera? Ate ne Chris Evans njagala okumugamba leme kudda yakwogera bwogezi wano. Omukyalo omulungi bamuwasa. Bobo wanda mwana wabendi nti mulungi. Leka kumwagalira wabwe mwana muwase. Nkubuulira amazima. Omukazi omulungi bamuwasa. Omukazi omulungi bamuwanjula. Abadde akyawana wana muko watana. Ah, tebamuwana buwanji bino bya social media. Oloza kudde omukwano. Ati nkubuulira. Tebamuwana bino bya social media. Muleke okuwonanira abaana babendi akatale. Kwa kati ya mamulanga bala ba Chris Evans ya ringa ya galo umulala na mkwana. Na bala la bati ya ngera Chris Evans we yati yango kukua na ono mwana kubanga manyeri na ainani jaka. Kati ya mazukula ono jaka ya musamba na ingira uo. Oshitegeera? So, muleke kufiriza abaana babendi mikisa nga temuinaje mugenda batwala. Salawo mukazi liva mu by'okumuwaana wana n'okweyogeza yogeza ebigambo bitatuuka. Ne respect jamwa ya amanyi. Nje kitufu, naye salawo. Salawo nti kitufu kyennyini omukazi mwagala, omukazi omulungi bamuwasa. Mukazi omulungi bamujja ku lujja ne bamutwala. Wewe nango ganti oli mulungi naye ng'okyali ku lujja wa musajja wakwagalira. Wekeberemu. Ali wono gw'olanga musomi w'enduwa? Sheikh Amerika Koma. Atuuka ke washege Amerika Koma. Nze nkubuulira. Lwaki oli mulungi naye ng'omusajja akwagalira wamwoyo? Alwaina kulisha. Abakazi bonna ng'oli mulungi oli e. Omusajja akuwaanira wamwe akwagalira wamwe. Okitegeera? So n'abasajja gundi. Chris Evans omwana waffe tokola gwa kumuwaana we gwokka bw'oba olaba nga mukazi mulungi muwase. Mutwale wuwo. Ati agamba nti waba mutunulidde bw'ati atandise okugattagatta empisa n'ebikolwa kati yamuwadde tasiki yakumuleetera kumuguliranga kanzu zagendiranga mu mikolo egy'enjawulo era mbu buli wabeera mu mikolo egyo abantu bamutendereza okunyirira akantu kano nno kalina choice. One, Brisher Kash mwagaliza omusajja ali mu TV bwalitya? Eriyo bwiritu bao sibali abayaya ababuka buka banzina banzina ku ngudo ekitegede mwagaliza omusajja ali mutuli bwiritu lyo musajja Elia Evans. Elia Evans naye ate bintu bya Evans birumira buli kadde. Bitya. Ya wana no mukazi tana tunyonyola atoli checha mu mujjako. Omusajja tabo mwetezi naye. Mwaba mutukirira mubuza ndikayaje yagambe tuti oli mwetezi. Omwetezi abati akozi. Ati nkubuzi nkubulira. Ndi iwali uwo muwala gwe yasoko kutugamba. Jamila Kalungi yafulumia agenze ne gwa yafulumia gwanga. Ati nkubulira byakoma wana ebya Jamila Kalungi. Jamila yafuna omusajja omulala. Ono tabanga abeera okudeddeza bakana babendi ne babeera onenga tayina kya kusalawo. Kya kusalawo kitya. Ato inabo inza kungati omukazi akuletera makoti akola gwa kwambaza. Takozesa obukozesa abana babendi. Mukazi bwaba mulungi tayina musajja lwaki tomuwasa? Lwaki okoma ku byakuwaana? Ee, adizayininga mulungi.
Pakera. Atia, chona, bo gamandi, bo abebera bintu mwasa. Ze emani za ine bintu bya kuonye kule ndawanga atandiki dilelo fuko. Aizo ku ajagwa mu mkwano lo mwana oyo, obana aba mufunye bayinzo bera bonne. Ekitufu nze mbaga. Ekisoka chakola. Mbu yagenze na mchalia na kone mudwaliro. Ebanizi mwasita actual. Ebanizi no kwestro kwestro zo kuva jabera. Nagenda mu chikomera cho mwana oli kubanze manyiro. Nagenda we bali babira. Wokauka. Chali chimazeo kulaga sign of respect. Chitufu. Chitufu. Na yele echo chenjagala. Si mwana ono kuddamu kwemola mola na bulezi buli kubera desperate. Kutuka kulevo ya kubera na balenzi bataina makulu. Yono mulenze yambala ngo bupalo obumpi. Obupalo obumpi bwebu tiba kwata kamera ne baziteka ku ngudo na azinira kwa mazine mfufu yona ne fumu ukiroyo. Ngabano nya content. Toli muyimbi, toli muzanyi wa katemba, oli muchi. Osegele. Bazi baba ateka mu category cheyo. Bali ya baba itabe abemozi. Abemo simanyo ba ministry ya arts e bali organizing abemozi. Osegera so ndi musanyufu nyoro echo. Ne ate nsaba musajja mona guri sevenizi. Ebyo byozanyaza nyakatemba agoli ku masanyalaze gajja kukuocha. Bahatia. Anti nkubulira. Singa bukere njano damu no wano mwano mulale bo muntu omwana tumanje omwana oyo. Wampaka. Omwana oyo wamulingiza ko bulingiza. Wabanga tena bafuna bisanyirizo bimu. Febakobo, fenga bakobe. Mwagala kola. Fenga bakobo. Ojja kutubulira, ze nkubulira. Nenge chitufu chenyini wano ze ndaba o future. Singa chiba ndi chiri serious. Ostegera ate chokubiri kuri 7 zobato li serious ku nsonga eno omwana mujemu kamwako tomutira mikisa jya abantu balala uyinza kuba wamwetegeke deko yagala tukuogereko nengo oli mukuttira mwana future abalala bagano mufuna abalala bagano mufuna nga goli awo mwana batumula abutava kulujja nga bagamba nti abo ya kuri 7 ziya mukwana kumbe toli nayo so tewetegera ku mwana muto. Singo nare mererwa kumujja okumuwasa nabiko mabuko mbigamu tujja kulangira emyaka jyo kweteka ku bwana obutonze nkubulira tugenda mu byampa kakati eh ah bazajja mwe namute muri bangu atekeka mukoro kuri 7 zamanyi go nagalina eh bwona bange yatomerwe ndaga ugendiga badde ne sente olina erinyo olina chichi kugano kuwasa agata gato mwana soka mtegira byo kugato yagala kubanga bya kenzo ne muzata mu byo nono nyafana nanga mama o egwe bise ma jatu ga mwana nyafana nanga mama o so tatira mwana future tawana mwana ngata muogenda muwasa ekitufu kyenyini omwana bobola banga mukazi mulungi ngabo oyogera muwaso mukazi mulungi bamba akana katulabeka timuntebe na kankanirawo ngalaba takalaba mubalungi mbuyalu domula baba ati kubuli Yesu Kristo 7 yaze yete gemirundi mingi kuba walaba anji bwatu anji bali ba mule mbaguni bazani brown gwe yali awala wala jinsi zani brown na mule mali atera na Yesu ke yeterenze kiche kimulemya bachala kiche kulemya bachala zani ya mugamba nti yali muganda we naye notana bachi mugambako anti katika nkubuze kino ekyo kubiri oyinza okulanga kuri 7 yajana nabiyogera mu kamera naye ngeri ali kubirala nnyo sofe ngaba kaba kulu wano tuvudde yo sebo towana wana buwanyi mwana wa fe mutekeka ekitali ekya bakoba akukwambalira Tuyo nonela future ya mwana ulioko mwana mwanyo mkazo mnuji pa mwasa pa mutekeka. Sale sale wana kumeka. Ne mkazo alia wabu ya gala asure uo. Ononya mkazo alia wabu asura uo. Usisege. Sale sale wabanga chinga hapa kondomi. Yati nkubuli lida kondi damu mwuchi azanga taina chatura gawo. Tekisti proposing haba gane kuganya tumaendi ya kuganya. Usisege. Nayo mwana waffe ugomba denzi bonna badde bamutunuulira okuva nyuma lw'okutooli badde talina bulungi makulu kati ate naawe omwetezeeko bwe weyogeza yogeza oyina amaka osula wekka omutumba yongoje kintu muwasa okitegeera
Mpoli da sevu. Ii, atene chila namu wabawala muige. Chechi ba postinga. Echirunji mubino bionomu wala sinamula bakonga mpostinga. Ah. Kati ya hige rebi gambo biyange ya biku watu. Musanja wata nakuja kuruja. Chomo postinga. Mpoli ya wanava mudwa. Ona postinga ba meka. Baba wala batoa inza na ukumana urunaku nala wabale nzibana. Mm, ona postinga ba meka. Mm. Ustege. Mm. So chirungi nyo mwala che yakole chobu tete gamo chino chona kwa gala kumuwa ugera kondi kuliseva nizie ya mkwanyi. Mm. Hii ya bora bandi ba David Ambo musajja gwenewele singa paka ruoko la biyo ino kukola. Nuhumu teke waka, nuhumu anjula, nuhumu wase mbaga. Nuhumu hendi mchala ulu na hata niko kutijisa. Nibi vyo kuzanjira kufyucha za wana bafe. Uruoku bo nonya mtu mbumu wano ya singa ku internet. Urotandi so kumwete gera ko buli omunye naberenga ayogera kugwe ah sabo tetujja kukirira kuzanyira ku bana bafe eh na abantu kamera balabye ka comment abaga mvalira ka rubini ajje mwene ah zankubulira ekitufu kye nyini yero kapo mbanji wa gira musajja ali mwa makuru no muchi kuba wano musajja mu kintu chonna ya inokubera mu value bo kitufu chegera tumanya ajja kusitula mwanye nafe yes. Kuba mwanyi na febu waba avude kubulenzi bulibu waba dali kona dawano. Zenda bantu wali wochi. Ama kuru. Kuba ni zako nuluasa tuwa uplasi. Hii kuba hivyo ni zinchimanyi wabuvunanyi zibuwa alabi yeko bintu biense. Ata koze muka sente. Ata inomo limo gwendi omo imbi. Ushitege. Ata mtu omu kuru. Ata genda kubanga buno buvubuka vubuka buwana buno. Bunkuwa galida wamwe. Ushitege. Yesa. Tufula banti impagira kape no. However much into your mwalo ino kumuburire nyo kubaba wala abatoba labe duka. Nakakana mune waibia ise mubi mmalo kukakana. Bobo inayo musajja goba dewe mola mola na inga takuwasiza abera wawe karina oli bibio. Techiku mwalo kuhiga. Obo izi. Mm. So chitufu chenyini ze mbagaliza bisinga. Yeah. Eva nizi vamuzanyo. Toyo nonira mwana future mwana muwaso muteke ka. Tukusondere. Ama ifa bakuwa luwe tulabidango otuwonya buwonya. Tuka tukole rembaga. Mbanyo jasa, sika ulindako mbwono mbade kundumo ugambie. Tutu ulele tuka mwana ngaru ndenyo kuruja. Ni mkula mtia. Tuka kati omukaru watai nabu sobo zifetu mbute iti kwa vio. Otawa nise. Omukua wafe ever nisi. Sebo, tukubuza. Busobo zibu otalina. Butobo zibu otalina. Chichi. Tukukwati reko. Tukupangi size. Tukugulire. Tukugulire chi. Wale kato ota andika kajisawa zide. Sarawe mtani. Anyway.